mwebale kwerekereza byonna bye mubadde mukola mujje mutubeererewo ne musalawo mujje muwerekere nnyaffe. Abangi mufiiriddwa Amooti ku kyalo kuno, naye nze ng'omuntu nfiiriddwa omukwano gwange asinga. Fiiriddwa omukwano gwange, fiiriddwa maama wange, mukwano gwange asinga. Andaba ku TV nga waliwo ebintagaza nankubira n'agamba oli otya. Esimu gye mbadde nsuubira buli lunaku, esimu ya maama, esimu gye mmanyi enkubira buli lunaku, naye simanyi oba oliddemu okunkubira. Simanyi naye nsaba mumwasaasire nzire mumuwulize. Saba Katonda nnyambe, afadhali ngambe ekigambo kimu, ne bwe kiba kigumu ekirina kyonna kyaŋŋamba, era kiba kisoboka Mungu kinkolere. Katonda kinkolere, nzire munaye ku maama wange. Nakuba omulundi gulubambi, mukwano gwange agenze, ate ampita omuyaye we, agamba omuyaye wange ndiyala, ayagomba ebigambo byenjogera. Bwaba nsaba nagamba muyaye wange mpaayo, yamugamba mwana ndiyala. Maama agande mukwano gwange, kanjogera naye ng'ayogera n'omuntu nga tusaaga. Maama tamanyi buli kyanga, tamanyi obulumi bwange, abadde amanyi buli kyange, nga manyi buli kikye. Simanyi kiddako, simanyi kyenzizaako. Maama ankubirya nagamba tukoze tutya, nga walaba obuvuyo bwa social media, ayagala okutyambala ekyo ekintu naye ate alwane nange. Naye bambi nga tamanyi, nga mbuza tukoze tutya. Naye ebyembi maama wange anzikidde mulo, kali babuulira mulo, naye kumanyi sigenda kuddamu mwana mulamu, kati mwaliawo kati newe muyite tasobola kugambayo kigambo kyonna omukyalo oyo. Nayogera naye ku Lwokuna nga ngende Kasese Nidosho, namugamba kanyimbe ku Saturday nje nkulabeko, nga mugumu nnyo ng'ali strong, naye kyannagwa okunkubira essimu nga ndi Kasese. Naye wamaama bamusanze mu dduuka ng'afudde, ng'akutte ekicupa ky'amazzi. Omanyi ofeeki bw'atukira bw'otyo, yesterday ne bakugamba afudde ng'akutte ekicupa ky'amazzi. Aleka alina kyeyadaagala okuŋŋambayo n'atafuna mukisa. Maama wange madde buli kimu kye, ng'ampita taata maama wange, kuba mbadde njiwawo omubiri buli kyeyeetaaga nga tayoya.
abayagala emitwalo 10 sobola ogyewula n'engimuwa, 5 sobola ogyewula n'engimuwa. Yagamba yetaaga kapito okwongera mu dduuka lye. Nga kapito wa sente mmeka nnono? miliyoni 5 weziti. Nga kimusitresinga mukyala mukozi ne mwamaama binyeke nja kuweza okulya. Wano olina amatooke eryago. Nagala kwongera miliyoni 5 mu kaduuka kange. Namugamba maama sinadde lwataano. Shoya akansala. Maama nfiiriddwa ebintu bingi. Ne kaliya yennyini eri mu kuzunga. Nagamba kati tukoze tutya? Nzagala kubango kyanyamba naye katasobola. Gamba kale singa namugumya. Namugamba 5 nja zifuna nzikuwe. Nakakana fresh eyo. Naye ebyembi maama waffe agenze. Baganda bange tugudde. Ensi tugiyingire mulo. Tulwane. Ate nga mmanyi tugenda malako mulo. Tugenda lwana olutalo luno nze mbabuulira mulo. Maria mulo. Baiti mulo. Babaneti mulo. Agenze naye kali bakakasa. Tugenda lwana amakalasi. Tugenda lwana mmwe mbabuulidde. Genda fana mmwe. Kaiba nepa ku maama. Lepa. Jambo wakati nikenina. Nebaza abantu bawano ku kyalo kino mwe bali kumba maama wange. Nebaza Wembule mukwano gwange we bali kumbeererawo. Kuba obaddewo okuva ku kiro yaffe yagaana Wembule wooli. Paka sawa za kaka. Nebaza batoka abenjawulo mwenna Sean Styles nkwebaza gayigwe. Shoniga mbagala nnyo mwenna. Bayimbi bannange mbagala nnyo. Eddie Kenzo kwagala nnyo kyali wange. Kamiliyoni, Manager Roger, Mudra kwagala nnyo we bali kumbeererawo. Abitex we bali kukiika boyi wange. Kasali nikusaasira. Morini Natume, DJ Nimrodi. Ne kyali wange gwe bayita Johnny nkwagala nnyo we bali kumbeererawo okuva ku show twagirimu babiri ne bitutabukako. N'osigala weera mwana sente ne zifa naye n'osigala ng'okyatambula nange. Kwagala nnyo Kodi Base muli bagwano bange tuli family. Friends of football bagala nnyo bakyali bange. Buli mukwano gwange ne gwe neerabidde. Mbagala naye nga mbagala mwana mwebale. Eddie webale mwana webale kubeerawo from day one. Webale gayikwe mwana. Kenzo webale mwana. Kenzo webale. Dr. Jose Kamiliyoni webale. Roja webale. Ebibaawo naye Roja webale. Mbagala Mungu abampeera omukisa mwana. Sima kyerere. Kitalo ddala. Abaana kabateekeko ekimuli kyabwe then tugende mu church. Kabateekeko olumwe ekimuli awo tugende mu church. Tusaba wano kaspa. Ate sinze mu galanda wa Moses. Naye bannooze simanyi lwaki nababuzisa lwaki. Bagamba kuyogera. Baganda bange banjagadde bwagazi. Njogerere family. Tubeebaza mwenna abatindidde ngende mpanvu mugudde wala. Naye mwebale. Obubaka tulina bunene nnyo. Naye tetwagadde kwogera bingi. Obubaka bwaffe bwonna obusinga tubuwandiise mu lupapula. Era twagala MC obutusomere nga bwe twabuwandiise. MC kwata omuzindalo osomere obubaka obwo.
obubaka bugamba bwe buti rundi obutumwa bwabo ne bugamba buti itwe abaana b'omugenzi orubanzo rw'abaana b'omugenzi itwe abaana b'omugenzi Amooti nitusiima abantu boona abatuyambire mu mulingo gwona mwebale muno tuyina obusaasi bwingi habw'okwihwaho omuzaire waitu Amooti atwire obwire arwaire kandi abaire arwaire oburwaire bwa sukaali na pressure ntumumanya kandi arwalire emyaka 16 ntumujanjaba Mulago Rubaga Buhinga beitu omwaka guno omwezi gwa musanju obwomezi bwe bukahinduka amaani gayanga kugaruka amaani gayanga garuka beitu abeire nagenderaho nk'emanzi yona beitu obwomezi bwe buceke abeire nagenderaho nk'emanzi beitu obwomezi bwe buceke nitusiima mama waitu Amooti akatukuza kurungi naterera twesige Ruhanga tusabe kandi tube bakozi nitusiima mama waitu akatulolera akatusomesa akatuombekera Kampala hamwe na Toro yatuombekera mama waitu abeire mukazi chonka abeire nakora nk'abaseija Amooti abeire natugonza naitwe tubeire ntumugonza nitusiima mugenzi waitu Gravity Omutuju habw'okujanjaba mama waitu na byona ebyamukolire ali mwomezi nitusiima Gravity Omutuju habw'okugonza mama waitu n'okumuha ekitinisa Omutuju abeire serebu baitu abeire nayorobera mama waitu ekyabeire nagamba Gravity abeire nakikora akagarukamu namuha ekitinisa kye nk'omuzaire okukora kwa Amooti akatandika kukora mu mwaka gwa 1908 Kumi nkaga na kimu okugonzo kwa Yesu. Mbayo kuki nawe. Kuki kwayo. Kuki baje. Bakola kundi y'omulambo.